okugenda mu bufumbo obutukuvu. Wow, we congratulate you. Mwebale kutuuka kukula. Pozi Nubian litaliiwo. Kyaka manzali bajjaggalya nga bakomyewo. Bali bonna Dubai. Kale, tubayoza Nubian nino mukyala. Era obako kuva Nubian yagambye on this day a year ago we both said I do to a lifetime journey together. Happy first anniversary to you, my dear beloved wife. May God continue protecting and guiding us. Boba bidi yene mukyala we. Tubayoza ezo tuuka kukula si byangu. Bw'ogattako n'emyaka ebinaje mwamala mwenna mwebale okutambula olugendo olwo. Still nga tukyali mu kampu eyo olunaku olw'eggulo gabadde mazaalibwa ga Dani Magic yagambye atya andokekubye sike mbadde nnoonya Dan Magic ng'ovudde okubeera nti producer w'amaanyi yabadde ng'akwata mu nnyimba naddala ez'amaanyi eza Bobi Wine za Pastor Bugembe oba owulira baproducer babayisaamu yawunyayokko yayita ku mugo gwa ntaana ebiseera byo nga bali mu kalulu bamukubba essasi ne muyiza omumwa. He's a living miracle. Bw'obanga walaba ku kifaananyi kya Dan Magic rather ng'odawutinga okubeerawo kwa Katonda simanyi linnya lyembeera nkuyita but he is a very living miracle. Imagine essasi ne likwata omumwa muntu n'ayulika ku ssaawa eno nga celebrating amazaalibwa. Happy birthday Dan Magic. Okuva eri Nubian yagambe wishing my fellow northern era bwe kityo a brother from another mother, happy birthday sir Dan Magic. Enjoy your new age. Kabla tomorrow, lots of love. Wabade wa Nubian li Bobi Wine yamu wishing day kikola kirungi nnyo nnyini ddala. Dan Magic yenna alimanye ye basime boss bamwabya okuva eri Kyagulanyi yagaye my brother from another mother on this your special day. I wish you the greatest happiness the world has to offer. Your talented young hands, revolutionized by music and your comradeship keeps me going. We have been to hell back together. You are still unbroken. May we walk into a new Uganda together as brothers and friends. I treasure you so much. Dan Magic oyo ayine tundu ly'obulamu bwa Kyagulanyi bwamu banja. Message ya makulu nnyo. Amazaalibwa amalungi Dan Magic tukwagala nnyo bambi Katonda ye balikuwa chance ndala okubeerawo mu bulamu era tukusabira akwagazisa ebyo ensonga lwaki yakulekawo osobole okubirabako oba okubifuna. Kale bwe tweyongerayo ensonga za sipapa ngali